Njenyo, tuko miona te muka mchituja fecho kubiji program dala HTF cheti Mutukubila tochi mpapula za maulile Nevi mpwe gila lebe na ima bigude mchi Mugwanga Ndina abesi mbyeho Mkulu kwezi Agenda kwezi mbayo evo kuya Kasa, Bukuya chi? Constituency Bukuya constituency Mkulu msumba Isaya Yeye se agenda kwezi mbayo Kampala Central Division. Omukuru Albert Luswata ye agenda kwesimba kubwa mmea wa Kawempe Division. Mutazindwa bani bamlamwe mwe Emmanuel Oweddembe. Emmanuel Oweddembe yali ko kati. Era mutumide nnyo. Nakutumide nnyo ne gundi ya Luswata Albert. Kale tugende mu nsonga. Kale tugende. Kakati mukuru kwezi. Ngenda kuzo mwezi abili mwonana mwezi kwari wa November yes abala mwezi basala wu kona nebakanya ati nanyi litaka liye mutungu atabusibwa yeka sasa yes orudenyo kwezi ngoyogera itaka liye mutungi si wanooka ya nebulu ubeera takaliye mutungu kakati wafuna muchi abalamuza bonna bwe bawesala yabwe nti ettaka lya Dr. Kasasa inanyi ettaka eyo mutufu omanyi ettaka lya Dr. Kasasa linkoledde nnyo erinnya kubanga waliwo institution ze zitayogerwako nga yo institution ne bwekola ekikyamu bagirekayo era nzo omu kubakulembeze atakkiririza mu ekyo kivudde nga nti nono ekintu ala mu parliament kwe kulaba nga tugamba ku buli muntu omunene bwadde ne ligambo ako nnyini lyo mengo tekoze bulungi nnyo ku nsonga z'ettaka lwaki bw'otunuulira Dr. Kasasa y'omu kuba dokita ye dokita omuto eyasooka okukola mu bwakabaka bwa Buganda mu myaka gy'ataano eyo yali nga yakafuluma okuva e Makerere musajja azze nnyo ng'ayagala obwakabaka bwe obwa Buganda Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa bwe yawaŋŋangusibwa okugenda mu ggwanga erya Bungereza Dr. Kasasa y'omu ku Baganda abadduka yaddukira Kasese n'abeera eyo nga bagenda kumutta era lumu yasalinkiriza ajje akomewo e Kampala ne bamukwatira mu Lubigi Dr. Kasasa nga bamukwata naye nga bamulanga Mmengo kubeera nti yakolera Mmengo ate musajja Muganda naye bw'otunuulira ebintu ebyonna ne Dr. Kasasa okugula ettaka lye Mutungo tiyaligula nti nno yaligula ku Ssekabaka Muteesa ettaka lino Victoria Mpologoma mwanyina wa Ssekabaka Muteesa ye yaliguza omusajja Omuganda bamuyitanga Benjamin Kintu Kwemalamala yali musajja musubuzi wa mwanyi eyi Masaka nga inane petrol station naye nga bonna babikolwa olw'omukwano gwe baalina eri kabaka waabwe kakati Benjamin Kintu Kwemalamala era kulwokutaano lwa ssabbiiti wedi naleeta nti no yagula ettaka lingi ery'emutungo bwagula ettaka eringi abaleke view properties okwali omugenzi Ben Kiwanuka ssaabalamuzi w'eggwanga omuddu gava yasooka ne baligula ku Benjamin Kwemalamala Kintu bali singa mu Bankwezi Bank mwaka gwa 19 nsanvu bali singa mu mwaka gwa 2002 hakati nilimala mu banki myaka mukaga kwe kujja ne baapprochinga Dr. Kasasa omuddugavu yalina famous ku Kampala Road mbiseri binga imusajja ina ku sente nti ettaka lya fe banki genda kulituna leta litwagala ligene mu mikono ejabantu abala toina ku sente oligule Dr. Kasasa agenda mu Bankwezi Bank agulayo ettaka eryo nebi wandiko byonna babikola ne Bankwezi Bank transfer zonna bazikolera eyo ne bajja nafuna ettaka lye nga Ssekabaka Muteesa akyali mulamu bwe batuuka omulembe guno bwe gujja omulangira David Wasajja n'omumbejja Nassolo ne bagenda owakulira ebintu by'abafu ne batandika okukomplaininga ku ttaka eryo nti ettaka eryo tulyetaaga ettaka lyaffe naye bwe baleeta olukalala lw'ebintu bya Ssekabaka Muteesa ettaka lye Mutungo teryalimu kubanga yalitunda mulamu ne powers of attorney yawa mwanyina omumbejja omugenzi Mpologoma nga weziri buli kimu kyeraga lwatu kakati lwaki njogera bwentyo nti waliwo institutions abakulembeze zibati okugambako newankubadde nga ziri mu nsobi fe kyetugamba nti nno tetujja kukkiriza Dr. Kasasa okumwagala okumutwalako ettaka lye yagula ku ssente ze yakolerera mu bulamu bwe ne batuuka n'okuliteekako caveat bamulemesa okugenda okujjanjaba musajja wattu okiraba nga buba buli azaamaanya azze embaga ya Ssaabasajja bwe yabeererawo abaana emperekeze zaabeerawa Dr. Kasasa era we zaasimbuka okugenda Namirembe omumbejja Nassolo bamuguzaako ne Austin moto Dr. Kasasa yabaguzaako Austin motoka ye
ziliza kanga nezisituka nezipa citroni citroni andi citroni yeyo ya kanga Dr. Sikasasa yaliko managing director wa TFF Bank eyemengo ninga takali nolede yali kulada labu yaninga aguza coffee marketing board etakali no Mayanja Joas Nkanji ye yali akulira kachiko kebya taka mugwanga ye yakola buli kimucho nokulaba nga Dr. Kasasa nokukakasa aba coffee marketing board nti takalirie era Joas Mayanja Nkanji yaliko katikiro we mmengo mubisirela byasa kabaka muteza katikiro wa Buganda wa Buganda aha era imimengo kakati kijja kitya ku mulembe guno okugama nti takalino siria Dr. Kasasa sile takali yoka walone takali liye kama wachawo libakula chi di kakati mkuru Isaya nsonga yo jitu na moti nsonga ye takali ligena institution zezo inene zitagambu wako zitagambu wako zitagambu wako mugenda ziko la mjaka tibwengo ze mkubwa meya katunda akuwaze kedusu ngabo uli msomba mkubwa meyo ulide takali yo litu wane takali ye mutungo walone takali liye kama wachawo kakati mkwako ze mutia nsonga zetaka za kukwata n'obwegendereza nnyo kubanga nsonga zetaka abantu bangi ababiddwa naye kibaleetera okubbibwa ettaka buli bwanguzi obuli bwenguzi mu nsonga zetaka bwayitirira obungi obuli bwenguzi bukola butya nti omulamuzi yandibadde asala amazima nga naye kennyini agalaba omusanga abeera agongerayo ngagongera yongolibu akoze seta kalyo ngolibu ako azimbe ekizimbe nga akizimba babadde bamenya egundi babadde batwale ettaka lya musumba Kiganda David naye nga batwale ettaka olwedde bakoze sabalamuzi na polisi tewali mubbi wattaka atakolagana na bitongole binene kati nze bwenzijja kugomborola ng'omusajja ow'amazima ebitongole byonna ebinene nze nkwata ensonga nga bweri nenjira mbika nga bweri nga temuli nguzi ensonga bwebanga temuli nguzi bwe batuuka wa chiamani w'eggombolola bamuwayo kikintu kidogo ye n'asirika n'atabanyega ne bagende w'omulamuzi omulamuzi ye n'abeera ng'ayongerayo naye ng'ate omukulembeze ow'eggombolola ensonga ngeza abazi manyi bulungi ngera bwaziwoma mu mutwe omulamuzi abata kyayina bwayinza kwebalama musango ogwo n'olwekyo nze bwenzijja kuba ssentebe w'eggombolola ye Kampala Central ekintu ensonga ngenda kugikwata nga ngeri ya kisajja kikulu ntunuulire ensonga nebwoba ng'oli munaku kubanga nze kisinza okundeeta kulaba nga bano abanaku tebanyigirizibwa omuntu agula ettaka lye n'amala emyaka emirala asatu nga tazzeemu kufuna sente zenkanankana n'ezo zeyafuna nga agula ettaka abalala bwe balabanga amaze okwavuwala ne balowooza nti bajja kukozesa chance eyo olw'okuba takyafuna sente zimumalako kuvuganya ne bagamba leka tulitwale n'olwekyo ekyo kyekindeeta okulabika nga nwanirira omuntu oyo gw'olowooza nti yeetaaga kulinnyirirwa olw'okuba nti talina bulungi sente kati n'olwekyo ŋŋenda kukozesa obuyinza obumpeebwa ssemateeka nga ssentebe w'eggombolola okulabika nga nyamba abantu bange mu Kampala Central era bwentuuka bwenti ku ggombolola ya Kampala Central abantu b'ekamwokya buli ayina ensonga yonna olukiiko lwonna olugenda okusooka ngenda kuyita abalina ensonga z'ettaka zonna zonna bale efayiro zaabwe zinteekebwe mu maaso nzikwate mu ngeri y'ekisajja kikulu tebagenda kuddamu kubajooga na kubalinnyirira kakati omukulu ono ayogedde bulungi musumba kubanga ayogedde ku kigambo ky'enguzi ssentebe w'eggombolola ye Nakawa bali mwezo inginia yomu kubali kutaka lye mutungu era yomu kubali mu koti Dr. Kasasa bavunana okwesinza kutaka lye mu ngeri y'ekimpatira olabye obukulembeze buli mwenguzi Mugenyi Asuman ono ali DPC wa Kira Police Station yomu kubesinza kutaka lye Dr. Kasasa era yomu ku koti byabadde egambye mbuno musenze mutufu kyokanga atatagulanga kutaka wa Dr. Kasasa ettaka yali gula ate ku mufere omulala naye yali musirikali wa polisi ngakola mu Interpol bamuyitanga Patrick Kagwa yakolanga wa Dr. Kasasa ng'omukuumi w'ettaka lye mutungu kati awasinziira mwaka 1996 n'aguza Mugenyi ettaka bali muguzo bayakola ki gwe nange kakati mu kiseera ekyo Mugenyi ye DPC wa Jinja Road yegatta n'omulangira David Wasajja bakwata Dr. Kasasa
mbuno criminal trespass kutaka eririe akato kanyumit akati ubuno nageza gani ne chintu echiti bwenguzi chivude ko nyokuba etanti checho akati wageza nagati ne muchitongole echiramuzi ayo kugamba ati omuntu agere ne chimala emyaka ne emyaka chiulwo musango kwetaka ogwaka sasa bakagongera emirundi 10 wakamala emyaka 10 na mukanga mu koti ubuno kugambe gumaze wakamele miaka yake wensara ye ena bana muzibaji wote mu musango gwa ofisa wa polisi Haji Asumani Mugenyi ni Dr. Kasasa ugubadde gumaze mu koti emyaka 14 nga Dr. Kasasa yali yawabira Mugenyi ukusali imbira kutakali wabula koti yakusazene kakasanti Kasasa inanyi itaka wabula nasabiwe kutasengula Mugenyi kubanga musenze ali mu mateeka kakati emyaka 14 emyaka 14 jamazenga wabidde Mugenyi na ye ate nga amaze miaka 10 na mukaga nga baguruba no mulangira wasajja wasajja ateka ku caveat kutakali byamanya nti government egenda kumusasula omusajja agende bweru bamujanje bine bintu byetukola nga tuchali bavubuka bye bintu yamba mu bukadde naye kakati bateka ko caveat nga bamanya nti no Dr. Kasasa agenda kufwa kubanga wakadi ni mwana watu chawa mukesa mulungi no guno gwaka tanda bakufwa naye echo tuchilwanyisa nzinga kwezi nchilwanyisa kubanga nchimanyi ntino singa tunachileka institution izenene ngezo nizigenda ngazitwali takali abantu bajja kudda ne kulyange binaka diwa bana bange babatwali kitaka nili amaye nawe musumba gutuvamo ebukuya akakutono ko okoze mu Kampala ujja kaka kabaka tutti nkusaba ozewo olugudo lwemfuka yes ongaludda chato olugudo lwemfuka oludde chato oluverubali oluvecha oluvemfuka nga luno ludda lubali naye waliwo oluvemfuka lwaliwo okuvedda nedda wokyamirawo okugombolola ya kitumbi nokkirira ngodda ku lwekyato oluyita mukako oluyita mukata batimbo waliwo famu awo osimanya mujasi yali agamba ettaka ettaka yali wamba abantu bange abasinga nange nayina ye yikaze mwanyinya bazi ntwala abo bengendo okugoba nze sizanyirwa ko ku nsonga zettaka sagalira ddala bantu bagobaganya bantu kuttaka sagalira bantu babba bannabwe kuttaka nolwekyo mbeera mu nsimbu onunura abantu baffe awo kiboko zavugira okolwo njimanyi bulungi nnyo nolwekyo ne balita kubo ne balita katta batimbo abatimbo sibe optiko so nandi agadde muto wange nga agenda mu bukulembeze choti anga muntu yina kasitoberanga kumazima bila mulamburu kufunga boli mu Bible ya mukama wafu Yesu Kristo Bible iyo nambulu kufatiri mwe bintu byonna omuntu musalira omusango ni wankuba denga muganda wo mulireko ne tule no kugamba ntino mengo ate menge gambo ako saba sajja tagambo ako atabalangira bagambo ako ngebyafu bigenda bwe batu seka baka mutesa be bamugambanga bwali wo mwambi wamuitanga lutai yali mukwenda webu we singo mu magwa ku nankaga mukaga na mugamba te wegatta ku obote kewa yegandoko eganoko egata ku UPC wabula yegate ku DP mbeni chwanuka ne bagana obote yamukola ki yamuwangangusa tuino okulwanirira obwakabaka bwaffe naba ngafu abasajja abaganda tulabenga bakulembeze ebintu bya fe tirabitwala bwino kwa kabaka wafo kuvaawo abaga baba nungi abakuru bano kabasikaga ne mu bonna banna bukuya ne buli omwaze kwesemba mu kitundu se bozai tokula wangetse kata watimbo kanyuide nyo mukuru kwezi omukuru ni yagambye musumba yagambye nti yagenda kubiriza abantu bekas bebukuya balonde kwezi ekyo kiri obvious kakati gwe abantu be Kampala obagambo otya abantu be Kampala Central kubanga nange mwenkolera nkolera ku record radio emabega wa CPS ate nange nasoka kubira mutembeyi wendagira mu kibuga Kampala mu mwaka 1992 era mwe najja sente za nyongera yo kusoma kale no abantu abavudde wansi bakoze bulungi okusinga abantu abajja nga bo balya ice cream fwe twanywanga butunde bitunde byabeeranga uko wino biraba mu katubaawo fwe twanywanga tumanyi omunaku gyava naye abantu bana bakulire mu maka magagga agalya ice cream tebamanyi munaku mulondo omusajja ow'ekyato amanyi gye tuvudde atambuza ku bigere mayira abiri ategeera omunaku ono gyava
kati nganze nange ntegero munaku okusinzira jinnavwa ntegero munaku ntegero munaku eriye wa fechatu jo jo jamwenga tokayina woyinza jisa notambuze ibigere yenyine kubanga kati bokwata ku Kampala aga manya boka kwatagana kubanga erechi ato likwatagana ne eliyato eliyato lisogoza mwenga to abaga babonyo sija kusukawo nsaba kutumira ko mchara wange nsaba kutumira ko omwagalwa wange Sharon Kirabo atenga ye mchara kavuma omubwati n'abana bange na nemikwano jange mwena abanda abo mu Kampala manyi nti muteze banji n'abanabukuya mwena mbatumideko yenze kavuma Isaya munasingo atanyoma mirimu abanyoma mirimu babaze kulya atanyoma mirimu nzize kora bana Kampala munda bilanga dala Kampala Central mutabani wange Wilberforce Kamate nkutumideko nyo mtumira banabukuya bana kitumbi bana makokoto ntindo tuina Christmas cup emabubi ku Christmas kwenyini jenategese kabose genda kuzanya ne mabubi ate ne kayinda nayo ntegeseyo omupira gwa Christmas cup kayinda genda kuzanya ne kitongo kali mubireyo embuzi nzitede mu bunje abachala mbuzi abami mbuzi ne ndongo tugenda jikuba paka budde mulago theater kings eje ebukuya eja mu January nga tuingere nyumba ya barunje nyo mulago theater kings eja kubera mu Edridge esanga ku Christmas no muzanyo omukazi mukasebo mu Edridge Gardens ni mwe wali matuga matuga sanga sanga matuga bajyo kubira ba mulago theater kings bambi omulino omuzanyo kwa omukazi mukasebo omukazi mukasebo gwejja musibe bulungi pinga rumu on the 1st January or January jangu amofu nempeta come and get a ring bibanga bya kiralu it's like madness let us so be kidisa but as you believe mwana wange bikola shall they work enaku za mwezi ngalumo on 1st of January omwezi kwa January 2020 buli mtu jangu amofu nempeta come and get a ring of your own empeta yo mwako mpya of the fresh year buli chumucho na chigenda kuba chipya it's gonna be fresh egenda kuga takwebyo join the new thing Everybody can do it again. Wanna things go? Oh, we set your wife up again. Rock men go. Oh, the nakwani wala gaga. You have to be fallen. Come off from there, Peter. As long as you get the ring. Again, no kuga tambalandi road. Come join the ring that's going to join the nakuzo mzima rumo. And ladies, on 1st of January 2020. Kutano lwa wicheno Friday this week era ngenda kudamunga bakatunda I'm also going to give out a passion fruit Jimuso okukiriza ko raise up your faith ojalo kutano lwa wiche you come on Friday night this week ngenda kuwa katunda I'm going to give you a passion fruit you eat it buri joka lya much as you've been eating ndate karina songa why it wasn't different the year before but this time jalo lya katunda come and eat this passion fruit akaline songa has a reason kutano lwa wiche no Friday night this week atera ne Sunday even on Sunday erenga ndagaba mevu I'm going to give out fruits bananas you see they're like for mad people na yeri korero yakiriza they work for that one who believes na yeri korero yakolate I said they work for that one who does what akiriza that one who believes na ku Sunday ya wiche even on Sunday this week jambo lierie come and I give you a banana ye baita mugonza songa I give you a banana what the one they call the softener of heart issues e chokuri nyenyonyo gende pe that issue boarding place to travel abroad ogenda chigonza nge diembo soften it just like a banana Ejo kuzimba mayumba part of building houses ogenda chigonza nge diye soften it just like a banana eriye vuriga bibo ku Sunday no banana is going to be given this Sunday ataka tunda kagenda gabibo ruwa kutana olwa wicheno Friday this week jambo ya katunda come and eat the passion fruit ogenda kutunda nga keke yo cha you are going to sell like hot cake aganya bonjogera ngo musajja wakatonda there is a man of god teri musajja ali chama kulutulilo no shall take your na uri yako mulungu yako and they test one time aganya bonjogera nga nabbi wakatonda I promise you as a prophet of god they are chama yo even the one who bypassed e chama yo ko mundu ogomo lazima rinokuta asasule ogwo mulundi gwe yali ewuwo for the food he ate at your dining table yes pasuwa katunda don't miss the passion
passion fruit on Friday night this week. Promise to eat a banana on Sunday miracle moment this week. Glory be to Jesus. Once again, pastor has called another sick person. He's having a pain on the leg. There's a wound on this leg. Let us see what the parents say. Praise the Lord. I'm from Nakasongola district.